Bamusiza mujye baleko nsubira muri bulungi. Omusajja amanyikiddwa nga basajja mivule abamu gumuyita basajja mivuyo. Omukulu ono alabika nti ayongera okutabuka basajja mivule yali omusajja yali awakanye nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ne NRM bwato oluvannyuma yasalawo ne yeegatta ku kibiina kya NRM nti akinoonyeza akalulu. Era bwatyo nabanga akuba abawakanya gavumenti bubi nnyo y'omu ku basinga okutabukira People Power ensangi zino. Basajja mivule amaze ebbanga ng'ajja akasukira Bobi Wine ne bannaffe ab'ekisinde kya People Power ne NUP omuliro ng'aboogerera kino aboogerera kiri. Avuddeyo olunaku leero n'agamba nti ye tasobola kulonda Bobi Wine. Ajja kulonda Bobi Wine nga Bobi Wine amaze kukkiriza n'akwata mutabani we First Born Solomon Kampala na mutwala yegatte kukunonya campaign. Basajja mivule agamba nti okujjako nga Bobi akutte mutabani we Solomon Kampala n'amusa ku campaign trail n'amukkiriza yeetabe mu mivuyo egigenda mu maaso ajja kumulonda. Jjukira Bobi Wine ono ye musajja omukwasiza okuwona wonera mu campaign zino. Campaign z'okuliko okufa kw'abantu, campaign z'okuliko okumenyeka, campaign z'okujjuda accident, campaign z'okujjuda tia gasi n'entalo mpitirivu nnyo wakati we n'ab'ebyokwerinda. Wano nno omukulu basajja mivuyo w'agambidde nti ayagala Bobi Wine yeegatte. Bobi Wine akwate mutabani wasooka muteeka ku campaign bazinoonya aba mu mmundu tia gasi n'okufaafagana kwayitamu nti olwajja okumanya nti Bobi ddala mulwanyizi wa ddembe. Basajja mivule agasseeko ng'agamba nti Bobi Wine mbu is a devil worshipper. Si bigambo byange basajja mivule. Bobi Wine asinza masitani era mbu ku campaign trail ye abaana bonna abali mu kutokomoka mbu asaddaakayo basaddaake okusinzira ku mulenzi ono basajja mivule bwatyo basobodde okubanga ajja n'alumiriza. Era n'agamba nti Bobi Wine tasobola kuwangula President Museveni okujjako tasobola kuwangula President Museveni kubanga mbu Bobi Wine munafu nnyo ill experienced and very weak to win the president of Uganda. Tasobola kuwangula Museveni kubanga mbu munafu nnyo nga bw'okiwulira. Mukulu ono okuva lwegatta ku NRM agenda mu maaso n'okubanga kasukira omuliro bannaffe ab'ekibiina mwe yali naddala aba People Power yali abawagira nnyo ng'era y'omu kubasapootinga enkyukakyuka ne mwanattu ebintu bizibu okuva lwe yava eno abakasukira omuliro nga bw'okiwulira alinga bw'olaba full figure bajjo n'abasigadde basajja mivule bw'atyo bw'ali. Mwanattu yagamba Bobi asooka akwate mutabani we Solomon Kampala muteeke ku campaign trail eyo bw'amala okumuteeka ku campaign trail ate yajja kubanga mulonda mbu bw'ataakikole tajja kumulonda asooka amuteeke mivuyo mbu afumirira nnyo agamba Bobi Wine alimukutisa abaana b'abaali okusinziira ku basajja mivule bw'atyo omukulu oyo bw'agambye. So katulinde tulabe kubanga kati politics bwatyo bw'abeera bintu birabeko kasukira bigambo yogera kino yogera kiri buli omu gwemuli gwe naye nze ndowooza tetubiteeka mu baana basajja mivule okusinga okwogerera Bobi Wine ebigambo ebingi munoonyeze kandidati we Museveni akalulu kyekisinga. Ate ekirala sometimes ekima olwere nnyo omuti eyongera okulaga obulere bwayo. Basajja mivule abantu bakwesiga nnyo naye oyagadde okulemera ennyo mu mawulire emyaka gyo mikulu nnyo oyagadde okulemera ennyo mu mawulire. Basajja mivule bakozesa ensobi sibanyo bokulonda kuno ekula kuwedde bbiri abiri mu gumu basajja mivule nga 14 nga kuwedde muli daluddawa NRM eri bekyabeetaaga oba kugabalwa ebintu bitulina okulowoozaako nti there is life after elections. Kati basajja mivule n'emivuyo gyo abantu nga budget events full figure n'abalala ndoza mwalizajja politics nga sitali ddate kubanga okulonda bwe kuggwa manchi bayita buli mbuzi ku nkondo yayo kyetugenda okugendako. Kakati embuzi estaafu na nkondo mwate mujja kusigala nga mutayaaya nga muzungana buzunganyi. Kakati awo onoowulira olubagu mubirinde mubirinde ng'ambaga. Nze wa Emmanuel mwebali nnyo kubanga mutugoberera tusinzira ku UK Lifestyles.